Sebo mkadi wafe vika jeno usinya kasilante. Sebo wana mkulu Father Mayanja. Father Musala na ukulembeze wekelezia. Wechiti wenyo katikiro wafe, katikiro wa Buganda. Wechiti wakatikiro ya umula mkadi wafe mwanyo mwisu mwagerele. Sebo mwangira wasaja minister wafe. Na mwena wa Kristo bana fe mwena omukama mulungi n'obudde bwonna madembera ya kiyongebera omuzikirize nga yozeze okutuuka ku mazuukira ga mukama wa Yesu Kristo nga yozeze n'okutuuka mu wiiki Eya mazali kwa Ssaabasajja Kabaka. N'okusingira ddala muzikirize yozeze Ssaabasajja Kabaka okutuuka wiiki ya mazali wage n'okumwebaza ennyo olw'obubaka bwe byaweereza eri Obuganda n'eri Uganda yonna. Obubaka obwo bwabadde bwa mugaso nnyo naddala obubaka obwasabye bannayuganda bonna abawambiddwa nabo abali mu kkomera nga tebalina musango bayimbulwe embagirawo. Bakadde bange bonna embeera teyeetaaga muntu yenna kugitunnyonnyola si ya bulijjo. Kizibu nnyo omuntu yenna asomera wano naddala mu nnaku enkulu okuteebereza okubeera mu lutikko eno nga tetulina Ssaabasumba Cyprian Lwanga ayayimbye emmisa. Fena abamu okubeera tukyesunze era kyatwadde nnyo obuzibu zine mukyala wange okulowooza nti nate tujja kujja mu ntuuka eno nga Ssaabasumba ataliwo naye omukama watu weyageze. Njagala okubagiza Ekereziya Katolika
okubagiza Uganda yonna n'okubagiza abo naddala ababadde abanyigirizibwa naye nga bamanyi tewaliyo eddoboozi erimu ku maloboozi amangi erya Ssaabasumba eribadde nga lisituka buli wabaawo okunyigirizibwa jasiti ngebula teziwera na ssaawa 24 okwosa eggulo Ssaabasumba yasitudde eddoboozi lye oluvannyuma lw'okutambuza eggoolo omusalaba n'asaba gavumenti ete abo bonna bannayuganda abaawambibwa abatulugunyizibwa abali makomera naye nga tebalina musango kyannaku nnyo titezaabo zisaawa 24 ng'afudde Ssaabasumba yegasse ku bannamadiini abali outspoken oba ababadde nga balina eddoboozi eritatiirira kwogera mazima teginawera myezi esatu nga Bishop Kaggwa w'e Masaka atufuddeko mu nfa paka kati tennategeerekeka mu mbeera yeemu Ssaabasumba w'essaza ekkulu Dr. Cyprian Kizito Lwanga naye afudde mu ngeri etategeerekeka ekyo nno tekiri kufefeka n'ekyatandikira eyo baganda baffe abasiraamu nga bwe mwalaba nti Sheikh Anas Kalisa yagenda bw'atyo Sheikh Noor Muzata naye yagenda bw'atyo mu ngeri etanyonyolwa bannayuganda twakuzibwa ng'abakatuliki ng'abaganda ng'ebintu ebimu naddala bwe biba binene nnyo tubitiisa omumwa ne tutabyogerako oboolyawo nga tubyogerako mu nkukutu naye nneebaza Katonda nti guno mugigi gw'abakatuliki oguliwo tukkiririza mu kwogera ensonga mu lwatu n'olw'ensonga eyo ku lw'abannange bonna abalina ebibuuzo ebingi ennyo naye nga ansa ntono njagala nange okusitula eddoboozi okusaba okumanya ekyaviiriddeko okufa kwa Ssaabasumba Cyprian Lwanga ne bannamadiini abalala oboolyawo omukisa okubuuza ebyo ebibuuzo ebikakali mukama akutuwa atukyali balamu oboolyawo okutiisibwatiisibwa kwetuyitamu kulemesa bangi nnyo okwogera ku nsonga enkulu naye manyi nti nange kama kwogera oboolyawo mwenekereziya mwennyini mwe bajja okungalamiza ng'abalala bonna naye nge nembeera okutuukawo ng'ate etuuseewo mu mazuukira ga mukama waffe Yesu nsaba ffenna mu kifo ky'okututiisa etugumye bugumya gana amazuukira eno Pasika etegeeza nti mukama waffe Yesu Kristo gwe tukkiririzamu yawangula okufa yawangula amagombe kitegeeza nti n'okufa kubanga kye tusinga okutya n'okufa tekusobola kuwangula mazima n'olw'ensonga eyo twefaananyirize Yesu Kristo mukama waffe era tugendeere mu bigere byabo abakulembeze abamadiini aboogedde nga amazima kyannaku nnyo ensi yaffe bwetyo bw'eri funye n'omukisa nga ne katikiro waffe tuli naye wano mukadde wange nzikiriza nkuloopere nti abaana ba Buganda batemulwa abaana ba Buganda bawambibwa ne bakubibwa ne balayibwa ne bakulibwamu amaaso n'enjala ne battibwa oboolyawo bantu bangi nnyo baatiisibwa okusibula amaloboozi ne bazanyo katikiro ne bazanyo ekereziya katolika n'abakulembeze bonna bonna ngeri ez'enjawulo abasitudde amaloboozi gaffe engeri gye tutakkiririza mu kuyiwa musaayi engeri gye tukkiririza mu kwesima kugamba ku mazima njagala nsabe buli omu buli kadde kaafuna asule eddoboozi lye kubanga bannaffe oluvannyuma lw'okusitula amaloboozi gaffe n'ab'ekitalya baabawula mu bannaabwe ate ne babateeka okutulugunya okw'enjawulo eyo embeera ya mazima abooluganda bituogerako si bya kugereesa bituogerako byebituufu oboolyawo bannamawulire tebajja biteekawo mu butuufu bwabyo oboolyawo ttivi tezijja kubyogerako mu butuufu byabyo naye ndowooza nti mu mwaka 2021 oluvannyuma lw'abakitaffe ne bajjajjaffe ne bannyaffe okuyita mu mbeera ezinyigiriza bwezityo mu zi gavumenti ez'abaamiini n'ezaabobote tusuubira nti ebyo ogwo gwali muwendo ogumala okusasulira ate ffe abaali basuubira okuddawo tubeere mu Uganda eyagaza tubeere mu Uganda eyesiimisa tubeere mu Uganda obulamu bwe bwa ekitiibwa katusabe ffenna omukama omwoyo gwa Ssaabasumba agumuze mirembe naye ate era mu ngeri emu ainspiringe bangi nnyo ababadde bawuliza Ssaabasumba
ainspiringe bangi nnyo bayimire ku mazima ago baleme kutiirira ekereziya baleme kutiirira Buganda baleme kutiirira ndowooza zaabwe kuba tekiri waffe wokka mu ekereziya katolika kuba waffe wokka Buganda kiri buli wamu neeyanza nnyo omukisa guno kansabe mwenna bakristu bannange mugume naye ate tuleme tusirika busirisi tubuuze ebibuuzo ebyetaaga okubuuzibwa ate kubanje nezi ansa mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abampeerekisa Vaio qui. Vaio. Thank you.